Alright, mechanical DT bandetedde ka con C16 Pro Max nga tekalina display graphics naye nga light mweringa eriddimu wakwata osagirabawo okucharginga akacharginga bulungi nnyo kasimu kawadde fresh nnyo naye kyoba olina omumanya essimu eno terina body view software terina schematic yadde tuba tugenda kukeberako olwakatadde ku disi nga kapawalinga bulungi ekyo kitulagirawo nti kye kasimu kalamu era kaaka naye kabikkulirawo. So out of experience nasanze nga fly capacitor mu graphics section ina abnormal readings nekyusizawo graphic size nagenza okuddamu opima nga values ziri normal naye ng'essimu era still te display nga graphics nezija mu screen njipimemu ku components ezigiri ku flex naye zosanga diode eyo ne capacitor ku line ya VSP positive nga zigatta nenoonya ekyokukola nasaze busazi line kyenazudde nga line egattira mu musipi mwennyini kwe kusala line nekuba jampa terevu nnyo mu kutestinga essimu yaffe graphics naaba nga akomyewo nga wookirabaawo. So omusajja wange namuwonyeza embiza screen naye yakoni yandivuddewa otherwise kasimu kaweddeyo masavu nnyo ze makanika DT mulete obusimu tukole basajja wange.